yes ge yonna gyosinziira okuba nga wekuumidde ku pren media tugamba ekyo kyokola okukola ky'amaanyi era nga n'olunaku olwaleero omukulu genoyoweriti buhabulwa museveni lwalayidde okubeera pulezidenti w'eggwanga uganda ng'era agenda kuddamu okubanga atukalakata ekisanja eky'omukaaga gye myaka 40 ng'ali mu bufuzi bw'eggwanga uganda era ngaomukulu ono mu sipiiki ye ayina ensonga zakonyeeko ez'enjawulo mu nsonga zino avuddeyo n'agamba nti abazungu bano beetumiikiriza era balina olugezigezi okubanga beefuula nti be bamanyi okusomesa ensonga za demokrasy mu mawanga bafirika omukulu mu 7 n'agamba nti mu kisanja kino taagala muzungu yenna agenda kuvaayo yeetumiikirize nti alina kyagenda okuba nga amusomesa mu bintu bya demokuracy naavayo nagamba nti abazungu bano tebalina bisanyiza okuvayo kubanga batusomesa ensonga zino kubanga ffe mu democracy on twali abantu abayiiya ekitwala amawanga gaffe umaaso olesti okumala emyaka 16 ffe twasiibanga mu bibira twalinga mu nsozi nga tugezaako okupulaningira amawanga getugenda okukulembera era omukulu naavayo ngamba nti kati abazungu bano abasibamuzi air conditions era abasibamuzi rooms ezijjudde uh, ebintu byonna eby'ebeeyi bavaayo batya okubanga bamusomesa ku nsonga za democracy era n'avaayo n'abuulirira abafirika bonna bapurezidenti baafrica bonna nti mwesonyiwe ensonga z'okuyingiza abazungu mu bintu ebikwatagana n'abafirika naagamba nti omukulu amanyiddwa nga gadafi byebimu ku byamu kubya kubanga abazungu bano bayingira mu nsonga ze ate naakola ensobi naava mu kibuga ekya tripoli n'akirekera abazungu ate nga ye agamba abazungu bano omukulu amanyiddwanga omukulu amanyiddwa nga gaddafi n'agamba nti gaddafi yakola ensobi okwabulira ekibuga tripoli n'akirekera abazungu okubanga beerisizaamu enkuuli n'agamba nti abakulu bano beefuga ekibuga tripoli era kye kyaviirako n'okuba nga baamuwangula n'agamba singa teyava mu ekyo kibuga n'asigala nga akuumye sitandi ye ng'akyalwana mu kibuga omu abazungu bano bandipondose ne bamwesonyiwa n'agamba nti era agezaako n'okwogera ne pulezidenti we south africa na munyonyola ku nsonga zino ayagala nabo basindikeyamagye bagezeeko okudifendinga omukulu amanyiddwanga gadafi naye olwokuba bonna baali tebakwatagana bulungi mu7 ne gaddafi nagamba nti yabulwa engeri eyambamu gaddafi mu lutalo lwe yalimu n'abazungu naagamba nti abazungu na na bano we yingize yi enyo mu nsonga zabafirika wekuvaamu nti abazungu bano bajja nebklway ne befula nti bakulwanirira oba bakulwanyisa kumbe balina ebigendererwa byabwe so omukulu museveni abadde mukambw ennyo ng'alumba abazungu bano era navaayo n'agamba nti Uh, it is quite comic and laughable to hear of some uh, actors in the world giving us lectures about democracy you give me a lecture about democracy what are your own credentials we designed this system not from air conditioned rooms but from the jungles of our country where we lived with the people in their hearts in those days for much of the sixteen years of resistance omukulu m7 nga bwatyo bwayogera era n'avayo n'agamba nti uh, africa fraternity must ensure economic and political integration which a uh, presquisite for the continents prosiperitan strategy owulira he also called for the building of a centre of gravity for africans in east africa to save the black race from persecution in the new term museveni committed to continue pu um, pushing for the socio economic transformation of ugandans in the new term ye several heads of state from the region are present to witness the occasion and these include uh, kenya Uhuru Kenyatta, who is also the east african uh, community chairperson tanzanian uh, samia suluhu sulvakil of sudan among others so ensonga bwezitewe zibadde olunaku olwaliro omukulu tibuhaburwa alayidde naye nga banauganda babadde basaba enkuba etoye nga tekoma naye ate bewunyisiza nyo enkuba tetoye emuyadde olwensonga nti omukulu amun mune bavuddeyo nebabanga b tebabadde kumukolo naye omulimu gwebakoze babadde bali mukuloga nkuba olunaku lulamba webityo ebigenze wali mukulayira kwatibuhabra naye gweyonagyosinzirainanna eran